Esasi nategezeza nga bavubuka ensangi zino bwe benyigidde ennyo mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka nga ne bwe batyo kwe kusalawo essira okuliteeka kulaba nga bavubuka babaako emirimu gy'okwekulaakulanya gye bayingiramu ng'obulimi n'okulunda. Abavubuka bangi ennaku zino benyigidde mu bintu ebimenya amateeka oba ebitali bya mugaso okusinziira ku generation eyo gye tulimu ng'okuba amatatu, beﬁtting, olunaku batulukuza olw'abavubuka tugenda okuteeka essira. Mchitungu chande chine chabu koto South Nidi Sutiyo mkwari za wangu. Okusome saba vubuka, okufuwa mbiko wewyo, penyigina programu ziba kula kula nya, baso mwono kula bangabago mwobu avu mbitungu biyawe, nukusikule nyingi za wangu ilambaka. Sentebe wa NRM, Mugombula Yechiseka, Joseph Munamira, agamba nti okulima emmwanyi kya kwongera okuyamba bavubuka okutondawo emirimu. Tusuubira nti emmwanyi bafunye emirimu, babataddewo ebyuma bebasuubula, ate bebagula kase. Tusuubira nti omuvubuka ajja kweyongera okufuna ssente nga tusinziira ku nkulaakulana ey'emmwanyi gye tufunye. Bo abavubuka bategeezezza nti ekiseera bakolerere obukadde bwabwe era ne basiima aba bajjukidde mu nteekateeka eno. Tulina okwenyigira mu kulima ne mu kulunda nti mu maaso amaanyi agenda kuba gatuwedde naye nga oba osimbye emmwanyi ng'eno mu bukadde bwo ebeere ekuyamba. Tusaasira ne gavumenti ya Uganda okubeera nga batulowoozezaako nga bannalwengo, nga bannabukoto South, nga bannational town council okuba nga batuleetera enkulaakulana eno ey'emmwanyi. Emmwanyi zino zigenda tuyamba okwejjambwavu ngaffe abavubuka naddala mu biseera bino ng'emirimu gya bbula, emirimu tegiriiwo, ffe tugenda kwesiba ku mulimu gw'okulima emmwanyi tusobole okwejjambwavu. Bano era bagasseeko nti essuubi ly'okwejja mu bwavu libali mu kulima mmwanyi kuba ky'ekirime ekirudde nga kijuna omunaku. Abatabani baffe, abazzukulu baffe tweyanziza nnyo Mwami Muteesaasira okutuleetera emmwanyi. Era weewaawo kubanga obanga olina ekintu ky'olinamu nga kikusindikamuko ku maanyi naawe obaako ky'okola kye kikulaakulanyaamu. Tobanga ono atalina wadde ky'akola ky'atandikirako.